Abana bebusula muchikubye. Abana batimbye nebitoka bebusula. Chukubye musinza bekalule okugana okukiriza kubawo naye nzikiriza abana bebusira muchikubye ayayayayayaya abana bebusira muchikubye mwebale kwaniriza bukulembeze mubitibwa nzikiriza kalule yange bajisinze ayayayayaya katulinda tuabe chiri ewobulenzi Bano batimbye ebitooke basimbye ebitooke ku kkubo bayisizza baluni mu kkubo baatadawo zi Christmas tree ne bateekako obumasamasa banange abaana b'ebusula mwebale nnyo mwebalire ddala wallahi musinza abeekalule
wabulenzi mwetese tese. Wabulenzi mwetese tese. Abana be wabulenzi mwetegeso mukulembeze uyo. Atuka mu wabulenzi sawa yona. President Uyaja. Abana be wabulenzi President Aja.
ingira ekibuga kye wobulenzi tuyingira ekibuga kye wobulenzi na yenengera na muji omuntu nengera omuntu omuyitirivu.